ati kigende yacha kuyiga era tuize bintu bingi nyo tuzenga twetegereza omutume ya Apostle Paul era nga Apostle Paul azenga tumuyigira ke bintu bingi okusingira ddala abaweereza. So twebaza mukama owawe tutuuse mundi gwa fogwa sembayo tuzira nga tutunuye bintu byenjawo naye twasembirawo twali mu chapter 18 era nga twetegeeza omukulu eyali avudde mu Ephesus omukulu yaitibwa Apollos Bible emukomentinga ko nti yali musajja eyatendekebwa mu byawandikibwa mu byawandikibwa era nga bwabinyonyola mu Buganda bano twandigambye nti n'ennyingi zikunkumuka wabula Bible yongera ko ka comment akagamba nti naye yali amanyi kubatiza kwa Yokana kwoka so ye bwe yabanga Yokana abatiza omutima gwali mujjukira nga tusoma ku musajja ayitibwa Petero Bible egamba nti Petero ne munne gwe yali naye Filipo baanoonya Yokana nga abatiza ne babeera wali mbu kubanga Petero yalimu embala y'obwa Katonda yali alina omuntu gwazasomako gwalindiridde n'olwekyo bwe yawuliranga awali ekyefaananyiriza ekyogera ku oyo gwalindiridde yaddukiranga awo so n'omukulu ono yeetegeeza nnyo emirimu gya Yokana kasita yatandika okusomesa ye ng'abantu abagamba kunyikibwa beeteeketeekera okujja kwa Mukama waffe Yesu so abanga ali mu lukuŋŋaana asomesa wakati mu maanyi wakati mu mizira abakulisitaayo abaali baayita ku JCC ne bamugamba nti sebo service ng'eweddi twogeremu naawe bamuze bayi ne bagamba nti naye by'osomesa nga byajja dda ne biyita nako n'abagamba okakasa kakati okuva olwo n'atandika okukyusa obaka njaga tumalize nyiri obwasemba yaabo Madam Prosi Kyeswa then tugenda kuba tuyiga ekintu ekirala eri gye yava essula ya 18 onyiriri nga babirimu nga birimu musanvu wewatyo kale kantandika ya 26 Opuliska neyakwira bwe baamuwulira ng'ayogera n'obuvumu mu kuŋŋaaniro ne bamutwala ne bongera okumunnyonnyola obulungi ekkubo lya Katonda. Apollo bwe yayagala okugenda mu Akaya ab'oluganda ne bamugumya ne bawandiikira abayigirizwa baayo bamwanirize. Bwe yatuukayo n'ayamba nnyo abo Katonda bwe yakwatirwa ekisa ne bafuna okukkiriza. Kubanga yawakanyanga nnyo Abayudaaya n'abasingira mu maaso g'abantu ng'ajuliza mu byawandiikibwa okukakasa nti Yesu ye Kristo. Obudde. So bye tuyiga ekisooka biri ebintu bibiri. Okusookera ddala omukulu ono bwe bamugamba nti osomesa tekiriiyo n'ababuuza nti ekiriiyo kye kiriwa kubanga nze ndi wiringi ekyandeeta eno saayina kigenderwa kikweke. So omulundi ogwasembayo twakiraba nti abakristaayo ennaku zino ye bwogezaako mulaga ekituufu ate naye adifendinga kiki mu bulamu bw'ekikristaayo teri mutendera mubi ng'okutuuka ku levo ng'osomesa busomesa nga tosomesebwa kyekisembayo okubeera ddala ekyobulabe kubanga oba waggalawo oluggi nga tokkiriza kiyingira wabula ng'ofulumya kyokka kati ekyennaku kwe kubeera nti n'ekyofulumya kirimu ebituli mulimu abantu be tulina mu buweereza be tuyinza okuyita abagundiivu makanisa ng'akola statement naye n'obaako gw'ogamba nti nfu n'agamba obuyinza obujja wa naye omusumba gonna be ennaku ezo ng'agamba nti era yagamba nti bw'obanga olumba omuweereza wa Mukama sajja w'amaanyi nnyo akutta ennyaka ti ennaku zino oyinza okulowooza kuba kutta akati mu kibuga wano n'agamba weegendereze kubanga Mukama abalwanirira. Kati omuntu oyo ateekwa okutiisatiisa muno eyandimugambye nti naye musumba wano statement nga bwe neetegeeza ebyawandiikibwa tebiriiyo aba amaze okusibira ebweru ye ng'alina ekisenge mwatudde nga kisomesa busomesa tekisomesebwa bamuyita nantawabulwa nantagambwako naye nga statement gy'akoze ffe abali eno tuseka busasi ne tugala tufudde bikira Maria wena mukongo yabadde nali amagonja nali amagonja yabadde mu dirisa nga bamulengera nti azobavu zako bakutere passport yadde agenda kulinya agenda kukyeyo naye omusajja ono mu bumanyirifu bwe yayina kubanga ekyandikibwa kino lwakuba nti Bible bagifunza naye statement yabagamba nti yali yatendekebwa nga yakuzibwa mu byawandiikibwa tekiri nga bw'okiraba awo kitegeeza obulamu obwo bwonna talinaayo kyawadde budde okuggyako ebyawandiikibwa bino jasi nga yeetaagako era bwe twali mu seminar dokita yabuuza nti
ebintu bino bamaze okubisoma naye ekibuzo kiri nti Yesu yabuuza byali agamba nti mubitegeera kati okuzibu mwegala tulina engambo egamba nti saagala kumanya bw'osanga ng'omuntu agamba nti saagala kumanya wezingako bibyo dduka kubanga ye aba yaggalawo kati omuganda wa Fono Apollos yateeka wansi bye yali amanyi ne bamutendeka mu ddakiika ze yalina entono kati ne bamusindika awala babiga nti bwe yatuuka eri n'abannyonnyola ng'akozesa ebyawandiikibwa era ng'abakakasa nti Yesu ye Kristo kati mu ssuula 19 jjukira baatulaze nti yava mu kifo ekiyitibwa Efesaso okujja eno mu Corinthians yasanga Apostle Paul ne Aquila kati Apostle Paul akola trip addeyo mu Efesaso yagenda zaamu amakazi amaanyi n'agwa mu gaapu zeono gye yali ayise kati wulira bwe yali abuulidde enjiri onyo essuula 19 Awapolo bwe yali mu Kolinso Paulo n'ayita mu bitundu ebyengulu n'atuuka mu Efesaso kyuka batulaze Apollo yafa mu Efesaso yajja abuulira enjiri okuva mu Efesaso otuuka eno mu Corinthians n'asangayo abamu ku bakkiriza n'ababuuza nti bwe mwakkiriza mwafuna mwoyo mutuukirivu ne bamuddamu nti tetumuwuliranga nako anti waliyo ne mwoyo mutuukirivu kakati message egamba mwoyo mutuukirivu ng'abeera mu ffe baabulako kumugamba asula mu nju zaani oba ina message tunyumigisomerawo nga tumaliriza message version so kati ono gy'ayise ono gy'ayita abuulire kati wulira omuntu abuulira enjiri nga teriyo kyagenda asiga abantu abalekera ekintu nga tebakimanya ate nga tukifuna ekituufu tebakifuna kyabulabe nnyo abatume 19 mulinyiriri olusooka lugamba what happened kale the first thing he said was did you receive the Holy Spirit when katina basanze boba bayita in fact Bible ezimu zibayita ba disciples did you take God into your mind only or did you also embrace him with your heart did he get inside you nebadamu we've never even heard of that a Holy Spirit omoyo mutukuvu nga Katonda atula mu ffe Katonda nga bwetumumanyi tetukiwuliranga nako naye kubanga enjiri gye baali bafunye era waka wansi soko ke wansi tumalize lumu kale olwokusatu ye n'ababuuza nti wulira enjiri gy'ababuuza mwawulira njiri kale okubatizibwa kwammwe kwali kwa ngeri ki kwali kwa ngeri ki ne bamuddamu nti okwayokana kwe yaleeta ngoyina kyonda zeewo okwayokana si kwe kwokunyika mazzi amangi kati bo kitegeeza wano kunzeeko ebibuuzo kitegeeza bano baali bayigirizwa ba Yokaana kubanga baali basomeseddwa mulimu gwani gwa Yokaana era bo baali tebawulirangako nti Yesu alokola era awona so kati ye ababuuza nti kubanga okubatizibwa kuno kwe twogerako okwa Kristu kwe kuyingizibwa mu Kristu n'oyingira munda n'okkiriza Kristu kati yo ababuuza nti mwe mwabatizibwa mutya mu bufuzi yali ategeeza omutume nti mwawulira njiri kikaaki kubanga enjiri etabawanga mwoyo mutukuvu twetaaga ogitegeera era enjiri yokka yayita mentioni nga kigambo mwoyo mutukuvu ye ya Yokaana yamugamba nti affe twawulira enjiri ya Yokaana era kye tumanyi kubatiza kwa Yokaana kati uyo abwe yali akka wansi ekyaddako Pawulo n'abagamba nti ndikulunyirirwa kuna Yokaana yabatiza abantu kati ate bw'oba osomye wali version endala egamba nti nkitegedde ntegedde obuzi ntegedde we ntandikira otegedde bulungi nakkirira wansi kale Pawulo n'abagamba nti Yokaana yabatiza abantu nga kekabonera akalaga nti beenenyezza nga kekabonera akalaga nti beenenyezza ng'abagamba bakkirize oyo amubaako emabega ye Yesu kakati tosobola kukkiriza mutembeesi wa bubaka n'olekawo obubaka okitegedde omutuma alina sitatimenti gye yakola mu nsemi mani sitatimenti ze nziri kodinga mutwe yagamba nti bwe nkubuulira enjiri nze sifuna ate sifiirwa nze ndi mesenja bwe bampa olupapula ebbaluwa ngikuleetere bwe ngikukwasa ne bw'oginjuliza maaso era nze nzirayo ne nziramu ne ndipootinga kubanga ogwayi gwa kulipootinga delivery nga ndipiking nzirayo nga nti ye ebbaluwa etuuse ekyo kimu ekyokubiri agiyuzizza ebyange ebijuyizisizza ne mukama wange ebyo byabwe naye nze omulimu gwe yabba ngukoze eki ngutuusizza kati Yokaana tosobola kukkiriza bubaka bwa Yokaana ate n'olekawo gwe yali alanga kitegeeza oba otudde kapande nga totuuse kapande gye kakulagirira so omutume bw'aba amaliriza wansi awo madamu Prosi Bayibuli egamba nti bwe yali ng'akyayogera ekigambo Yesu abantu bano ne bajjuzibwa omwoyo omuki
omutukuvu olunyindo zolanga lwakuna lwabumaliriza nalo era ndoza tumaliriza omudakika nga emu Pawulo n'abagamba nti Yohane yabatiza abantu nga kekabonero akalaga nti beenenyezza nga bagamba bakkiriza oyo amuvaako emabega y'olwokutaano bwe baawulira ebyo ne babatizibwa mu linnya lya Mukama waffe Yesu kati obuzibu bwe buligwe kokulowooza nti babatizibwa mazzi awo ate nga baali bakyali mu kifo ky'ekimu mu nju ate ng'abagambye nti okw'amazzi kuli ffe kwetumanyi kitegeeza kuli temukwetaaga waliwo kiri kisiikirize kati ndeese eryali teyekisiikirize.